Okay. Muli abamikwano kansubire muli bulungi. Njagala osooka babuuzaako ba hustlers mwenna. Yonna gy'oli nga yo hustling. Oba oli mu Uganda, oba oli outside Uganda, bannange ng'oli ludda wa? Ng'oli mu Buwarabu. I know what it takes okubeera hustler. So mbabuuzaako ne mbasalutinga mwenna nti I salute you and I respect you guys too much. It's not easy. Yaddala abali ku mawanga si kyangu okubeera nga you can leave your own country, you leave your beloved one, you leave everybody home. Nogamba, what come may, let me go and hustle, let me go and work. One day someone told me to use the word hustle is not like naye nze nkikozesa nnyo olw'ensonga we hustle bakitegeera. So this time around njagala kwogerako ku era ntera kurotatingira awo ku baana bawala abali mu Buwarabu. Abaana abawala abali mu Buwarabu bannange Mariam munanfuula ow'omumwa naye nga sirina mumwa, naye ng'ekituufu ebituufu nti mmwe mubikola bye mukola. Last time, like kangambe like 2 years back, 3 years back, 4 years back, you guys, you used to do different videos, different things, like ngamulaga nti abantu abo babi. They are bad people. Baba treating her in a very, like Baba treating her bubi, you know. Ninga, if you look back in your background, abamu nga wali ekyo kankireke ekitegeera. Ninga, it's not good. Nkitegeera nywa caayi mata. Neerabirira. Mukitegeera bamikwano. So first nga tonaba kwekyangira ku Mwarabu teri mbeera nnyangu nzize nga mbagamba. Ne bw'ogenda mu America, ne bw'ogenda mwewagisa kujja mu Europe, ne bw'ojja mu Europe, ne bw'ogendawo. Bw'oba nga you still hand someone ng'okyali mukozi. Ne bw'oba mu nsi ki, olaba ne bw'obeera e Uganda, era olaba abamu e Uganda twegoba. Just the difference is nti mu Uganda twogera olulimi lumu, nti wano tetwogera lulimi lumu. Oyinza osanga nti wano kangeze twogera lu Spanish, kale mwogera Luwarabu lwe musinga otegeera, kaŋŋambe Oluwarabu. Olw'ensonga totegeera Luwarabu oli lwayogera, ojalaba nga akukambuwalira, ojalaba nga jjukira byayogera tobitegeera. Naye Uganda bosi bw'anaakugira olw'ensonga otegeera byayogera, kijja bakikwanguyira omukola ki omuddamu oba okumunnyonnyola. Sometimes ekisinga okututawaanya nti oba tolina ngeri gy'omunnyonnyola. Kangeze akusanze okola ekintu oba wakoze ekintu tolina ngeri gy'ogenda munnyonnyola olw'ensonga language barrier. Naye since we have a difficulty of language barrier, tekitegeeza nti bannange girls tulina kufuuka kizibu. Mufuuse ekizibu kati ebiseera biri mwakolanga vidiyo mpitirivu nnyo ne tuvaayo ne tubagamba bannange bawala. Muli kufiiriza abaana abali e Uganda abandyetaaze okujja okukola. Nga muyita bya kusaaga. Kati look here, mulabe ekiriwo. Just look, just see. Jordan tekyayagala. Dubai tekyayagala. Saudi Arabia tebakyayagala. Unless nga weegulira tiketi n'okola ki n'ogenda. Kuba last time nawulirako nga bagamba Saudi Arabia bataddewo amateeka amapya, tekyali bya contract, jangu ofune omulimu. Naye according to me kyemmanyi oba weekola ki weerabirira weerisa weekola ki. Naye bw'oba otunuddemu awo bakuliisa, bakusuza, bakolera buli kimu. Naye at the end of the day n'okikinala ku Muwarabu. Remember, the thing of working, 2 contracts here,
it's not like nabagambako nti si bulamu bwo nti you're gonna spend your entire life there. No, just want to. You spent a lot of years in Uganda with nothing. You spent a lot of years in UG nga to get like even 10k you struggle. Some girls you could first sleep with men to get 10k or 20. Here comes nga you're getting mtwalo chinana. 1M nayo yimirira kwa kusasula n'omwewanikirako. Everything is hard. Teriyo kintu kyangu. Tekiriyo. Tewali kyogenda funa muki ku mukeeka. Cause ne bwoba kangeze nti kati gwe olineekolera gyange. Kangeze nti abakyala oba abasajja abakuula abakazi oba abakazi abakuula abasajja. Era he will first sleep with you. Era obeera ozikoleredde. Oba tozikoleredde. First remove your clothes, you get the 50 you want. Era oba ozikoleredde. Ate ezo oyinza ozigira n'ojjamu n'obulwadde. Okitegeera. Oba n'ojjamu n'ebintu ebiralalala. And your dignity you don't have. Naye here you're working with your own hands. And remember God said, I will bless the works of your hands. Buli lw'okola Mukama akuwa omukisa. So work hard. Respect those people. Keep him quiet. Nga alina kyakoze. You lose nothing. Because at the end of the day, emyaka ebiri gigenda kuggwako omulage kabba. Like omusibule. And omusibula for good. She will never see you again in your life. She will never. Naye omugyeemu sente, what we need is money. So let us bow down for them. Just simple. Ignoring her is very, very easy. Like for me, I just look like this, like I'm a fool. Or I could pretend nti sitegererako ddala kyayogedde nenkanula amaaso bwenti. Because newe tunaajuwinga nitugira. First of all, sina lulimi lwengenda munnyonnyola lwategeera. Munnyonnyole mu lulimi ki? Oluzungu talutegeera. Oluwarabu sirutegeera. Asiise embeera sisinga. Naye bakyala ne mwekubya emizimu ne mukolakola ebintu ebitategerekeka ne mubipositinga. Embassy ne zigamba bannange ekikulu nti abaana babonaabona nnyo katuggalewo. Kati abaliyo abali Saudi Arabia bali ku streets, waliwo abatoloka mu biyumba bali ku streets bejjusa n'ekyabatolosa mu biyumba. Bejjusa. Naye bw'oba wooli nze nabagamba mukama wo bw'aba takukuba takubye. Cause one thing nze kyesitala wagira mukama wange kuva eri akukaba kamanyiiro bw'aba takubye. Balina guno omuze. Abo bantu bennyini mubamanyi balina emirulu. Okitegeera. Ennyama ebayisa bubi, enkoko ebayisa bubi, kyokka bye bakula balya. Obafumbye enkoko tajja kuwa, wafumbye ennyama tajja kuwa. Kati gwe Munnayuganda munnange omutwe ne gukuluma gukulumira ki? Dina bw'onoddayo ewamu ojja kugula kiro y'ennyama ogiri. Ewaffe enkoko za layisi ate eziwooma okusinga ez'abantu. Kati ekikulumya omutwe n'ojja mu kabokisi kange ng'ogwirana Mariam, Nzeera, Omwarabu, tampa nkoko, Omwarabu, tampa nnyama, wajja kulya. Bw'afuluma, as long as you have something to survive on, just ignore. Okitegeera. Bw'oba osobola okufuna ekyokulya ky'ofunye kyonna, anything you get, as long as togenda kufa, lya, just know one thing, you're there to work and to get your money. If you're paid, ebintu bibiri nze bingamba. If they're not paying me, then come and ask me how we can do that. He beats you or she beats you, that's another thing. Bino ebyokubeebakako mwe mubyereetera. Okitegeera. Because I've got many cases
mwe mubeereetera abo abasajja ne mubeemanyiza ne mubeesinisizaako amannyo kitegeera kuba bakwana baluvu nnyo baba baluvubana kati gwe bw'omwesinisizaako amannyo kyova olaba bw'amala okwebakako ng'aleeta ne mukwano gwe ne bakufuula ki olw'ensonga gwe wakkiriza okusooka olw'ensonga muba mulaba essente ze babasasula tezibamala emiruwa mukitegeera naye kwata essente entono z'olina ne bwaleeta simanya liyalo mmeka gambe nedda taata naye obuzibu abamu mwalinamu omuze Uganda obeera n'omusajja ono n'obeera n'oli abamu temuwummuza magulu gammwe temwagala gawummule olaba emyaka 2 minene nnyo nosaba ne weebaka n'ow'oku geeti ne weebaka ne boosi olufuzi ekyo si malaaya naye respect yourself olaba oba najja n'akusinikirako amannya banange nze nga ndi mukambwe bitya ye ng'ontandikirawa tesesinisa amannyo ye mu lulimi ki naye kati mujja ne mwesinisa lwaki taakukwani lwaki taakwebakeko olowooza agenda kukuwa mmeka ye bagambye asobola okwagala okusinga mukazi wooli gwe kaddugala akwagale okusinga oli tekisoboka nolwekyo mu respectinga abantu abo babakolera kyamaanyi nnyo oguze poloti e Uganda lwa muwarabu abaana bo basoma lwa muwarabu ofaananako bwotyo nga bw'ofaanana lwa muwarabu ne bw'ovaawo ng'obavuma bw'ovaawo ng'obayira amazzi bw'ovaawo ng'okola biki bw'ovaawo nga mubeeyambulira mweyambula mbusimanya mugudde eddalo babazeeyo Uganda odayo Uganda ogenda kukola ki first remember nga tonnajjawo awo wali otya banange tujjukire gye tuva nze lwe nafunanga ekyanyigamba nga Mariam nga nzijukira gye nva jukira buli lwoba ne ka remembrance mu gy'ovuddewo n'otunula mu gy'ovudde omuntu oyo akusasula muwa ekitiibwa kozi akwagalako okumukolera kyekyokka bana abantu kye batwagalako kubakolera kyekyokka tewali kintu kirala gwe mukolere bulungi empisa zeetaagisa beera n'empisa olaba oba taakuyise bulungi ne bw'oba tozirina bannange weebikeko zinabagambanga nze bannange I could pretend era bamanyi n'olwaleero omuwarabu gwe nakolera ndi polite okusinga naye nga nze ndi polite just neewalanga bizibu muhaddabe n'afuuka muhaddabe yes ye kyamanyi nga ne bwaŋŋamba kimugambamu kino ne bwe mba sikikole mugamba oke ne tuvaawo ate tunaabeera ku ekyo paka okitegeera just subscribe to Mariam channel siri mukambwe just mbagambako bugambi tukole let us do what we are supposed to do okitegeera you're there to work but abantu they just like us to work for them nothing else talina wakuyita si mwana wa nnyoko toli mwana wa jjajjaawe n'ekirala awo we wagenda si wa maama olaba tubeere waffe gye tubeera ewa maama ne taata n'oyomba ne maama wo n'oyomba ne taata wo naye ate oyo omuntu gw'otamanyi bwe mutafaanaganya kala bwe mutagiraako kintu kyonna what do you expect? Yes, you're there to work. Put that in your mind. Everything will, like buli kimu kijja moving smoothly. Subscribe to Mariam channel. New skies, new goodies. The year is ending, guys. The year is ending. Okozemu kimwaka. Tusisinkane.